Omukyala, omukyala bamuyita Nakamya Saala. Church yakirangira yatwala ettaka lye nezimbawo ekyaki. Kyova olaba yavaamu n'obulwadde obwamulwala n'alwala okubeera nga tayogera bulungi. Tebamuliyirira. Tebamuliyiriranga, tebagala wadde abeere nga ajjako wano eno. Tebalina kye bayitaaga kyonna kyonna. Mukazi wattu mu kaseera yekubirako enduulu buli wamu. Aha, ne bamukwata ne bamusiba mu kkomera ekawuga. Maama, yogera. Yogera, yogera. Kabona ajja kukwatira. Ne bamusiba mu kkomera ne bamwambaza yellow, uniform ya yellow. Tebereza nanyini engeri gye bamukwata ne bamuggalira. Omwana we, bino byogamba, lwaki mubonaabona ku ttaka lyammwe nga Pulezidenti Museveni yafuga? Kaakati ono omukyala addizibwe ku kibanja kye nga constitution yagamba, nga pulezidenti bwe yalagira. Mufune particulars ze. Reverend Kityoze yankuba embooko. Akubira ki? Era mbuno nabbye sente zekyaki, nasaze senyenge, nakubye endabirwamu ne bansiba paka Kawuga ne banyambaza yellow webwereere. Naye ng'olwanirira ki? Nga sibimanyi nako. Nze ndi waffe yiri eri munama ye yasala busazi. Najja nasindika n'abasirikale b'emukono ne bambuuza nti nno abalongo baliwa mu nju? Reverend atugambye abalongo baliwa mu nju? Ne mugamba, abalongo baagaza ki?